psychological tricks bbiri ezisobola okukuuma omukazi nga akulowoozaako buli kaseera. Kyogenda okukola, genda wansi mu bio yange ya TikTok olabe video eziri ku YouTube nyingi, era teweerabira okusubscribinga n'okuteekako akadde, ojja kuba ofuna notification bwe mba nga ntaddeyo video. Nteekayo buli kanaku. Trick esooka, kyenjagala okole, sooka wejjeemu omuze gw'okubanga osindikira omukazi message buli kaseera. Ku makya, kawungeezi, mu ttuntu, ssaawa 9, ssaawa 10, 11, paka 9 ogw'ekiro ng'ogumuse ne nkulowoozaako, oli otya, oloose eki, wakoze oti, weebakidde sayidi ki. Ebyo tebisobola kukuuma mukazi kubanga akulowoozaako buli kaseera. Nabagamba ebyamaguzi kasita bibanga bingi katale, teri ababirowoozaako kitegeeza biddibye kubanga bingi. Oba kitegeera ekintu kyonna kasa kibaawo mu bungi, omuntu takisaako birowoozo kubanga already kiba weekiri. Kati gwe tobeera byamaguzi bya layisi, beeranga $. Oba kitegeera lwerabise erinnya. Oba kitegeera kubanga ebadde terabika, buli agikutte tayagala gita. So omukazi tomusindikira message buli kaseera okuba osindise okubye, osindise okubye, otuuka ekiseera n'ogwa akatale. Oba kitegeera naye ng'ate oli available. Ogenda kikola otya? Ekisookera ddala mu wiiki ekinene ennyo mulabemu emirundi 2, naye ng'emirundi 2 egyo agiyaayaaniranga musaala. Oba kitegeera lw'oba omusinkanye kakasa nti ogenda mutwala mu bifo byatabeerangamuko, gezaako okumulaga obulamu bwatafunangako. Oba kitegeera bw'afuna obulamu okugamba ajja kuba buli kaseera ayaayaana ddi lwaddamu okulaba kubanga biri bye mwali mwembi bigenda musigala ku mutwe. Nabagamba abakazi bo bakyamuka mangu. Abakazi bakyamuka mangu. Kati gwe olina okuba ng'omanyi nti na plan nze ngenda mutwala wano, mutwale wano, mutwale ne wano. Sigambye nti genda obbe bank omutwale ku Burj Khalifa oba wa. Mutwale mu bifo nga mbutuufu ajja binyumirwa. Oshegeera. So okubeera n'omukazi olina okuba ng'oyiiya bifo ki w'omutwala. Tomutwala mu bifo byagendamu already oba tolina makulu g'okoze, oba kwolwo oyagala mutwalako oba ka shopping kali simple, oba oyagala mutwalako oba gwe tuula wansi omanye nti ngenda mutwala wa. Oba okitegeera buli kaseera ajja kuba ayaayaana okukulaba. Okitegeera kubanga buli lwakusinkana luba lunaku lwa njawulo ku sayidi ye. Ekyokubiri, recreate her beliefs system. Kikyentegeeza nti olina okufuna omukazi kubanga mulimu abantu nga ye famire ye agitwalanga kikulu. Ebyo bya bulijjo olina okumuteerawo belief system kwegamba n'omulaga nti obulamu bwe buti bwe buba. Oyinza okufuna omukazi katugezeeyo obanga odduka misinde obanga okola gym nga tabimanyi, n'oddamu n'orecreatinga system ngamba kino kinabeera bwe kiti, kino kati atuuka ekiseera na adoptinga n'omuyambako okulaba ekintu ekyo. Kati ekintu ekyo ky'oba omuyigiriza bw'abanga akisiimye, kubanga abawala abasinga tebalina gundi ezo purpose, batono ababiyina. Okitegeera kati katugeze oyinza osanga omuwala nga content creator obanga designer obanga editor. Okitegeera ng'okirinako idea otandika okumuyambako okubuildinga purpose ye. Kati buli lwaba tali naawe abawulira buli kaseera ayagala waakiri akukubire, mbadde nnako enkola waneeno, mbadde nnako enkola waneeno naye kagize. Kati buli kaseera buli lwafunawo challenge gwe gwalowooza kuba aba amanyi nti okimanyi. Oba osoofuna omukazi nga mwena mukkiririza mu bintu byebimu, katugeze bw'obanga okola gym nga n'omuwala akola gym. Bw'aba tagenze buli lwaba ayagala okugenda mu gym alowooza ku gwe kuba aba tajja kufuna vibe nga ali mu gym, aba tajja kukola bulungi. Oba okitegeera oba bw'obanga omuyigiriza nti omuntu yenna akola ku physical. Oba okitegeera kati otandika okumuteerawo values oba beliefs ze ye nga ye mugamba kino kinabeera bwe kiti, kubanga abawala abasinga tebabiyina. Osanga omuwala oluva ku mulimo nga yeebaka, nadda ku simu, nadda ku TikTok, nadda ku busoopu, omwaka ku mwaka nga ye system ye bwetyo bweri. Oba okitegeera kati omuwala bw'omuteerawo mutuufu atuuka ekiseera n'alaba nti kituufu omuntu bw'ati bw'alina okuba. Kati atuuka ekiseera nga lwakola ekintu ekyo
kuba gwe yakimuyigiriza atuuka ekiseera nga tasobola butakulowoozaako. Kiringa omuwala nga abadde tamanyi nnyo bika bya music n'omuyigiriza music mutuufu n'amuyingiramu, aba tosobola keera enkya kwerabira oba ekitegeera. So kati ezo z'engeri zokka z'osobola okipinga omuwala kubanga akulowoozaako, era tokirowoozaako mbu bw'onooba nga omugulidde essimu ebyo bya bulijjo kuba naye asobola ogyegulira. So guys, teweerabira okugenda wansi ku YouTube channel yange olabe video ezisingako wano, ate teweerabira